Okay, zewaswa Emmanuel, mujebale kwenye mkuwa saganya, muli mutia, mwebale kubeda yu, mungiro kunawa mungaro mwekume, agamba cho mchala Salima, ne mchala Halima, Halima Lucky, yes, your sisters, mwebale kuchukua saganya, mwule muwori, mwule nakuanga mungo vila nyo lifestyle. Baguza anko mpola mpola, mwebale mikono janga, mwe namba tumide mwule muwori. Tuchali mwebale coronavirus, chatu wala ganya mpola mpola, nechi ubalo, nechi mwele anga mwwe tuto. Follow figure, for the first time, mbade si chimanyi mbiafayo, nti full figure yaliko mchala wa Bajo. Ebya dara. Full figure yaliko mchala wa Bajo, era Bajo mwana omugu alina ku nsi kuno, okusinzira ku full figure, omwana full figure gwalina, abamu kubana balina. Omwana wa Bajo, Bajo mwana gwalina omu, guyazara, yamuzala mu full figure. Ebintu byewuunyisa. Full figure yabadde alina interview gy'adakola ku radio station y'emu ku Dembo ku makya. It was yesterday. N'ayogera ebigambo bingi nnyo ku Bajo. N'agamba nti Bajo yanyigira nnyo Bajo. Kubanga Bajo yamwagala. N'amala n'amuzaalamu omwana n'amukyawa. Ekyakya ya full figure Bajo yali alulunka n'akunoonya Zani Brown. Era Bajo Bajo kwagala Zani Brown yasoka kwaokwa ne full figure. Bwa malo kwaokana na alumba agenda agala ne Zani Brown. Era okusiza ku full figure gamanti ekigo kya Bajo nokutuko tunde motoka ekika kya Alex kyava ku Zani Brown. Bajo yagwa mugapu Zani Brown nga Zani Brown mchala wa bei nyonyonyala expensive okulabirira. Nga mmere alia yamu restaurant tafumba waka. Eva abera ku trips ngenda Rwanda ngenda Nairobi ngenda jini nga byonna Bajo yabikola. Bajo nalyo kali aloni kyalo ku kyalo to make sure sustaining Zani Brown. Bwatyo paka Bajo yagwa kutaka ni bawukane Zani Brown nga mwagadde akasera ka mwagadde ko naleka nga mulidda mutuzza ku nkalira. So yachogere simusanyufu nga munyivu nyo olebikola bya Bajo namulange namugamba nti oli mukusirwa za abantu niyo siwa mu state ya usungula sende za government ya neguru. In fact yabade mukambwe nyo ba full figure agenze maso nokulangira abantu banje nyo nakola na bayimbi ona bave bayambe bayimbi banabwe. In fact bayambe na abantu bade bawagira okumala kiseera to make sure anti ba surviving mu mbira je tuli mweno eyo bulade buno bwa coronavirus. So for the first time chama kino kifulumanga yo Bajo olujali agamatana na mwana kubo mwana we aliwa full figure agamba Bajo asula omwana tamulabiri ya mneglectinga ne full figure asalo na asirika na agano byasa anguza ku nsi kuno pako na kule gulo ya nyize na jio na vela gamenti umwana ya vela na ye ya umulina umwana full figure mwana wa Bajo ero mwana Bajo gwali no mkunsi okusaku full figure ya muzala mu full figure kari imagine ni oba sanga bevu mwana ku TV nchane gulo nzo nga matepe kwa tangamula haula kari bevo echo chama chifu deo.